Okay kanayongera okubanirizaako kuba sinze ngendo okubasoso okubanirizaako nakulwaleero kuva kumakya twaniriza baaniriza ate tukyayaniriza nenga mbalamusizaako nnyo mwenna abalabi ba Delta TV program ebbino yakadonkamu yeri ku TV yo tobuuzaani omutesitesi era omwanjuzi abeera mu biru smart okirekawo bwotyo tokiremerako bw'okiremerako oyinza okukaafuwala bw'oyagala okumanya mu biru smart omutuufu yaani kubanga oyinza okujja okusambiru smart n'osanga sendi wanoofuna obuzibu nojjanga ozze kulaba sendi owo ate n'ogwa ku mubiru smart ng'ali mu kombatiza era n'ofuna obuzibu kati gamba mubiru smart namulabye yagambye bw'ati full stop ebira togenda balenya naye nga mugamba mutya nze ntandise kadongo kamu olwaleero mumpulira leero mundaba ne bwe mba sibalaba temunyiigira bakyala bannange mbaweereza akayimba kali akasoose tufumba ffekka naffe ku lwokutaano twafumbye ffekka ebwe mba sibalaba omuka gwangenze mu maaso amaloboozi gwagalinnyemu bwe tutyo ekyo kye bayita omukazi olwokutaano sembeera zonna naye olwokutaano yabadde yoyo bakyala bannange bwe twafumbye olwokutaano mbalamusizzaako nnyo kayimba era bwe kato ka mukyala Jack Kizito maama Mwagala Productions ekatuguliddeyo bino olwokuba nti tukyali mu muudu z'okuba abakyala ate bw'ofumba olwokutaano ki ekigaana okufumba sapa ya sandi ku maana eroddayo noyambala empale zo ow'ekanzu n'owakabuuti n'oteekamu naye nga atumiddeko nnyo omukyala Jovia Bujuuko owa Dayali nkwebaza nnyo okulaba ebbino lyakadonkamu bw'oba tondaba obuuza bakuli okumpi mu biru smart nga simulaba kozi oli mu TV z'e Kenya kyavaga nti kirira wansi paka ku Delta TV olwaleero speed yayiriri nyina abagenyi mu nju bangi nnyo nabagamba mu biru smart omukadde muleke wali tunulya mu biru smart atwala ente agenda okusomosa ente olutindo kyojja okutegeera omulaalo yes kuba omulaalo omu abeera mu ggana lindi kasita asuulamu oluwa n'asonga wali zonna we zikwata kubanga yabeera amanyi ebifa mu nsiko mu biru smart bwente betandise ebbino lyakadonkamu abagenyi katandikeyo n'abagenyi bange Jonisoko malira akayimba ako kalugulawo